iov oposition jos sannyonyi atabukidde mathias mpuga okukozesa kabaka n'obwakabaka ngeengabo okubikkirira obubbi kubanga kabaka tavangayo n'atongooza kukumpanya ssente y'omui w'omusolo olunaku legula sannyonyi yavuddeyo n'atangaaza ku kuwanyisiganya ebigambo bwakati we ne prime minisiter nabbanja ebyabadde wali mu bikujjuku ebya catholic church emasaka sennyonyi yavuddeyo n'akakasa nti ekibiina nsi kyetegefu okubikirira e memba yenna eyeenyigira mu kulya ssente y'mui w'omusolo n'okuekutebwa mu bikolwa eby'okulya enguzi era nga baakulabisa buli yenna akikoze nga bye baakola ku matthias mpuuga oluvannyuma lwe matthias mpuga okuvayo n'atutegeeza nti tabula ne bobi wine kwe kuba nga ye takkiririza mu bafoot solgiers okuvaayo ne bavoola kabaka nga bakozesa emitimbagano okuvoola obwakabaka ne kabakasennyonyi yavuddeyo mu bukambe obungi n'amusago kubanga addamu ebibuuzo by'abantu nga bye bamubimubuuzizza mu kifo ky'okukozesa obwakabaka nga shud okubikirira emiriyoni ebit5no ze yabba alabudde mathias mpuuga okuba nga alekerawo okukozesa obwakabaka okubikirira emizeeja emibi era nga kino kiswaza kabaka n'obwakabaka